Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe abooluganda. Mukama yebazibwe ab'emikwano. Mukama yebazibwe mwenna abali eyo abawuliriza Salt Media. Mwebale kwekumira ku Salt FM zonna. Mwebale kwekumira ku Salt TV. Mwebale kwekumira ku Salt Media app. Mwebale abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt. Teknolojia tumukozeseza okubunyisa ekigambo kya Katonda, okuzaamu amaanyi, okulabika nti twogera ebigambo omuntu byatawuliranga naye nga abyetaaga okubanga bimutwala mu maaso. Mbaaniriza nate program emisingi egy'olunaku olwaleero, akawungezi ka leero kanjawulo era tukyogeddeko ne mulanchawa. Olwaleero lwa njawulo nti lwe lunaku olusoose mu wiiki. Ngojeeko okuba ndi lwe lunaku olusoose mu wiiki era ne wiiki yesoose mu mwezi. Lwe lunaku olusoose mu wiiki, wiiki yesoose mu mwezi, ate n'omwezi lwe lunaku lwagwo olubereberye. So lwaleero lumu Novemba, Monday neera yesoose mu Novemba, ate nga ne wiiki yegguddewo Novemba. Nolwekyo mbasabira omukisa gwonna omubereberye. Mbasabira omukisa omubereberye, wiiki eno tutambulire mu mukisa ogwo omubereberye. Ekirala lwe lunaku lwaffe olusoose mu kisiibo eky'ennaku 14. Tugabanye ebyawandiikibwa okuva mu Samwiri ekyokubiri essula ey'omwenda okuva ku nyolusooka okutuuka ku nnyiri 13. Ne tulaba Dawudi ng'abuuza nti wakyaliyo asigaddewo ku nnyumba ya Sawulo mukola ebyekisa ku lwa Yonasaani? Wakyaliwo asigaddeyo? Amakulu gaakyo nti abantu ne bwe bafa naye oyo asigaddewo aba asigaddewo lwa kigendererwa, oba afaanana atya oba afaanana atya. So ne tugamba nti omulamwa gwaffe ekisiibo kino eky'ennaku 14 gugamba nti Katonda akufunireyo omuntu akujjukira. Katonda akufunireyo omuntu era ojjukirwe. Katonda akujjukire, abeeko gwakwatako, gwagamba nti njagala kapito, gwagamba nti njagala mulimo, gwagamba nti njagala kutambula. Mu buli kintu kyonna omuntu kyakulaakulaniramu wabaayo omuntu omu eyamukwata ku mukono mu buli kintu kyonna. So tutandise ekisiibo era ye wiiki yaffe embereberye, naye olwaleero nga bwe mbadde gamba era lwe lunaku olubereberye mu kisiibo ky'ennaku 14. Nzikiriza nga bangi abakisiibye olunaku olusooka ne balumalako bulungi. Nange ndumazeeko, njagala kwebaza Katonda. Nolwekyo tuddemu tunootinge olwaleero lwe lunaku olusoose mu wiiki. Olwaleero lwe lusoose mu mwezi era ye wiiki ate esoose mu mwezi gwa Novemba. Lwe lunaku olusoose mu kisiibo eky'ennaku 14 era ye wiiki esoose mu kisiibo ky'ennaku 14. Tusimbudde nga tuli mu moods. Tusimbudde nga tuli mu moods, enjiri egenda maaso eya moods, naye nga ate tuli mu kisiibo nga tulina omulamwa. Katonda akujjukire. Abadde ng'eyeerabirwa, abadde ng'eyasuulibwa, abadde ng'agamba nti ndowooza nze mu nsi ndimu ku lwange. Katonda akulage nti oli mu ku lulwo, waliyo abalala abali eyo ng'asobola obbakozesa obulamu bwo ne bukyukira ddala. So mbaaniriza mu Novemba, mbaaniriza mu wiiki esooka eya Novemba, mbaaniriza olunaku olubereberye olwa Novemba, mbaaniriza mu wiiki esooka ey'ekisiibo ky'ennaku 14 ekya Mukama
okukujjukira ng'ayita mu bantu mbaaniriza mu mukisa gwa November mbaaniriza mu season empya bwe kuba kubala season tugitandise leero bwe kubanga kubala season tugitandise lwa leero season etandise leero tugenda kuvuga emyezi 2 November ne December eggulu nga lyeggudde awono njagala ate okubakakasa nti tutandise bulungi nnyo oluvannyuma lw'okwebaza abooluganda munzikiriza abali ku Salt FM abali ku Salt TV abali ku Salt Media app ku YouTube ne Facebook tukubire Mukama engalo ez'amaanyi olwekyo kye twalabye yesterday Mukama engalo zino zonna zizo tuzikubira kabaka w'abakabaka nga tukwebaza weebale Mukama okukwata ku bantu okuyingira mu bulamu bwabwe emitima gyabwe okujagaza okusiima weebale taata weebalire ddala abantu basanyuse abantu bajaguziza abantu bazinidde Mukama abantu beyagalidde mu Katonda waabwe abantu baze bulijjo tukola Thanksgiving ne ndoza eno ate yo yabadde endala kubanga bulijjo ne betujja okukola Thanksgiving wabaawo enjiri yawo ne tusaba n'okusaba bye twetaaga eno ye Thanksgiving eyasoose nga bye twetaaga tubirekedde Katonda atutegeerere atulowoleze naye nga ffe omulamwa gwabadde gwakwebaza mulamwa gwabadde gwakwebaza abaana ba God's Army baweereza Mukama abaana ba God's Army baweereza Mukama kalicha zonna ne bazeetooloola yes ali ku Salt TV nze ngenda kubanga njogera eno ku Thanksgiving nga bwe yatambudde nga bana ba control room tubawadde obuyinza okutukolera variety bo bagende nga batuteerayo buli kye baba balabye kye baagadde kye baagala okuteekayo concerning what happened yesterday as we were doing our Thanksgiving to God erinnya lya Mukama lyebazibwe kyayitiridde ku nsi n'emuggulu kyayitiridde ku nsi n'emuggulu ndowooza mu Uganda bwe mbanga siwubisiddwa okuva amakanisa lwe gaggulawo wabadde tewannabaawo okubaawo olukuŋŋaana olw'amaanyi bwe lutyo mu ngeri zonna either crusading eri bwetyo oba nga waliwo okusaba nga abantu bangi bwe batyo oba nga kwebaza oba mu ngeri yonna mu Uganda kibadde tekinnabaamu kabe kasinge ne mawanga agatwetoolodde wano gonna tewannabayo olukuŋŋaana bwe lutyo oli ku mulamu ogwa Katonda nga lubadde n'abantu bangi abenkanidde awo naye kiki ekyakuŋŋaanyiza abantu abangi abenkanidde awo kwe kujjukira obulungi bwa Mukama kwe kujjukira Katonda byatukoledde kwe kujjukira ebyekisa okubanga Mukama yasparinga obulamu bwaffe basema ne bannyabo obulamu bwaffe okusigalawo tebwasigalawo lwakwekuuma nnyo obulamu bwaffe okusigalawo tebwasigalawo lwakwejjanjaba nnyo obulamu bwaffe okusigalawo tebwasigalawo lw'amagezi gaffe amangi obuyigirize oba engeri endala yonna kubanga ndowooza nga hygiene obuyonjo busobola okubanga bukyatubonyaabonya mu Afirika naye abazungu obuyonjo baabutuukako dda abagendayo bakimanyi nti twena gy'osanga nfuufu engato osobola okumala naye omwezi nga togikubangako ddagala naye nga buli nnaku gy'ofulumiramu naye nga twali bwetaavu bwa kugikubako ddagala obuyonjo gye buli eno buli wootunula wabaawo obukyafu
nti n'abakasasiro bennyini balwawo okumukima naye Katonda n'atukuuma obwenkanidde awo endwadde enkambwe era ffe tukimanyi nti endwadde zibaluka nnyo mu Afirika nga zivudde ku bukyafu n'olwekyo tetulina buyonjo bwe twakola nti bwe bwatutaasa era ky'oba olaba abantu bakisangamu obuzibu okunaaba mu ngalo banaaba lwampaka abantu si bayonjo nnyo kino kyengenda okwogera kiyinza obutabanyumira abavubuka bangi abasula batanaabye abavubuka bangi abasula batanaabye abasajja basemaka bangi abasula batanaabye wangi abasajja basemaka bangi abasula batanaabye ne wabayo ne gurupu eyo yongo okunaaba bw'aba muyonjo nnyo mu wiiki anaaba emirundi 3 omuyonjo ennyo abalala ng'anaaba omulundi gumu mu wiiki abalala engoye enkyafu ye yennyini mukyafu tutuuse ekiseera mu Afirika omuntu okwambala olugoye nga kala yalwo tosobola gitegeera nga lulina we lwakwatira obukyafu nga bwafuukanga oyiro obukyafu nga bwatuuka ekiseera ne bwekolamu ng'amafuta olugoye nga lwaguba naye nga omuntu tanaaba n'olugoye alussaako kakyoba olaba nti abantu basanga obuzibu okuyingira zaakedi okuyingira malls okuyingira ekikuubo oba awantu wonna oba mu makanisa okubagamba nti anaabe mu ngalo zokka okuzinaaba kizibu mu covid mwe twategerera nti tetumanyi na kunaaba mu ngalo enaaba eno gye baatuyigiriza ey'okunaaba mu mpataanya z'engalo ey'okunaaba mu njala ey'okunaaba kwegama concentration nebeera ku kunaaba ogyeko obukyafu ku ngalo eyo si yebadde naaba gye tumanyi abantu okunaaba bamanyi kuteeka mazzi mu ngalo n'ayisiŋŋanya ebibatu bye ebyo byonna mbyogera nga ebyabadde ku Kanani bwe bigenda mu maaso gwe njagalodde muweerabire nga nze bwe nkubuulira otegere lwaki twabadde tulina okwebaza tetuwona lwa buyonjo nti newankubadde nga abantu bayigirizibwa okunaaba era obuwuka buba kwagala kukwata buli muntu obwa covid bwandikuta abantu kubanga era enaaba si yeeyo owulidde abantu tebaagala kunaaba ekyo njagala tukikiriziganyeeko tebaagala kunaaba naye Mukama n'atuyamba abamanyi okunaaba obulungi abalina buli musawo na buli ddagala mu ddwaliro bafiira mu bukadde na bukadde millions and millions of people from the first world lost their lives. Simanya ni yakola arrangement yensi n'agandi bali mu first abada bali mu second abada bali mu third naye abo bolowooza nti tebandikoseddwa be baakosebwa Katonda n'atubikako ffe bolowooza nti twandiweddewo ffe twakuŋŋaanya okwebaza bira Mukama engalo ez'amaanyi ffe bolowooza nti twandiweddewo ffe twakuŋŋaanye okwebaza n'olwekyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala nkiddamu ogwokusatu mwebale nnyo mwebalire ddala okuvaayo ng'eggwanga okwebaza Katonda olw'okutusipeyalinga nabadde n'ensonga 23 naye ng'ate omuntu omulala asobola okubanga n'ekikumi akiweza kubanga ezo saagambye nti ze zenkomeredde ngenda kuddamu nzoogereko
nga betugenda maaso n'okubanga tulaba olukuŋŋaana nga be lwabadde abakontroolu mu twabawadde obuyinza okubanga batuwa okutuuka lwe n'abagamba nti kati mulekerawo nange abantu bandabeko naye bo bagende nga batuwa valayate y'ebyo ebyabadde ku Kanani. Namba emu era nga ddala yeteekwa okuba namba emu obulamu, okubanga tetwafiira mu sizoni eyo abantu we baababikira nga buli lw'ojjayo essimu oteekwa okusangako ogw'obadde omanyi ng'afudde. Oyinza okuba nga tomumanyi fizikale naye ng'obadde omuwulira, ogenda okuwulira nti omunene afudde. Owulidde twawulira bajenero nga bafudde, ne tuwulira abakulira ebitongole nga bafudde. Omwami omukulu wa Private Sector Foundation n'afa, akulira abasuubuzi ba Kasiita n'afa, omwami wa Kaki n'afa, omukyala eyatandika ebyokuziika abantu funeral service n'afa. Ngenze n'okola yaawo naye abo bonna benkoonyeeko, ab'omu Airtel, abaawa, abo bonna benkoonyeeko amanya genjatudde be bantu b'osobola okugamba nti obusobozi bw'okwejjanjaba baali babulina. Abantu baabwe ababafaako baali weebali. Bwe buba buyonjo weebuuza n'okwebuuza nti obulwadde bwo bwennyini bwabakwata butya. Bwe kuba kusisinkana abantu be basisinkana si be bantu b'ogamba nti basisinkana abantu nga balabika nti abantu abo balwadde, naye baagenda Mukama ffe n'atusipeyalinga. Tubadde tusaana okwebaza obulamu. Abantu abamu abazze okwebaza be baali mu ICU, be baali mu mbeera enzibu. Abantu bangi abazze nga boolaba Namungi w'omuntu oyo yabadde ku Kanani nga bazze kubanga baabakebera results ne bazifuna. Gundi ekintu okukwata nga kitta ng'owulira kiri mu kutta mu nsi yonna ate nga tekiriiko ddagala, oba osigadde emikono gya Katonda newankubadde nga mwe tubeera bulijjo, naye oba osigadde emikono gya Katonda. So point number 1, twawona okufiira mu kavuyo ako. Katonda yatukuuma n'atutaasa, twabadde twebaza era tukyagenda maaso n'okwebaza. Tetwakomyawo, tujja kumwebazanga emirembe gyonna. Obulamu kintu kikulu nnyo. Twasoma no mu pulogulaamu ey'emisingi olunyiriri nga lwogera. Tugende maaso n'okubanga tulaga ebyabadde ku Kanani abali ku Salt TV, nze nga bwe mbabuulira kubanga ebimu mwabikolako dda notice. Twasoma omubuulizi essula ya 9 olunyiriri olwokuna nti eri oyo eyegatta n'abalamu waliwo essuubi. Ecclesiastes chapter 9 verse 4. Eri oyo eyegatta n'abalamu bw'olaba ng'okyali ku mwendo gw'abalamu wabaawo essuubi. Eri oyo eyegatta n'abalamu wakyaliwo essuubi. Naye kasaba kupanga ku mirambo essuubi liba liweddewo. Olunyiri oyongedde odutegeera kati. Omubuulizi essula 9 olunyiri wakuna. Eri oyo eyegatta n'abalamu bonna waliwo essuubi. Amakulu gaakyo nti bwe babala abalamu abawonyeewo n'oba ng'olimu abo abawonyeewo waliwo essuubi. Yes. Era olunyiri ne lufundikira nga lugamba nti embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Embwa nga nnamu esinga empologoma enfu. Amakulu gaakyo nti mu kaseera nga kano tokkiriza kintu kyonna ng'enjiri yaffe bwegamba ekikuttira moods. Beera mu moods. Beerera ddala mu moods.
kubanga era omufuta bana moods omufuta yoya omufuta lowooza omufuta tegeera abayamba omufu bamuyamba kumuziika wangi abayamba omufu bamuyamba kumuziika n'alina ekisanga kingi era naye ayamba kuziika so nga te bw'obeera omulamu oba baagala okukuyamba oba tebaagala kukuyamba era tuwabulayo buyambi bwo ng'enjiri gye tutandiseeko wiiki eno omuvubuka Mephibosheth yali eyo nga ali eyo olaba omuntu atalina aliyamba Katonda n'amujjukira Katonda bwe yali amujjukira ate n'akozesa kabaka mulamba anaakuyamba you can imagine nga anaakuyamba ayina byonna n'akozesa kabaka abadde ali enfuufu n'osituka Katonda ng'akujjukidde n'otuula ku mmeeza ne kabaka n'otuula ku mmeeza ne kabaka so Mephibosheth aveeyo kubanga tiyafa bayibuli etulaga nti yalemala bulemazi Samwiri ekyokubiri essula 9 okuva ku nyolusooka paka kule 13 eriko ennyiriri 13 gye njagala tukitadinge njagala ogisoma ogimaleko oluvannyuma nze nja kujja nnyinnyonnyolenga mu kisiibo kino nga Mukama bw'anannuŋŋamya 2 Samuel chapter 9 from verse 1 to verse 13. God remembered this man, crippled man. Okulemala sikufa. Okulemala sikufa. Ewaffe Masaka nakulampulira boogera nti eyali afudde bw'alemala weebaza Katonda. Wangi eyali afudde bw'alemala weebaza Katonda kubanga mulamu. So ekirabo ky'obulamu kye kimu ku byasinze otukuŋŋaanya okwebaza. Ne twebaza ku point number 2 okuddamu okutambula personal movement si. Munajjukira nti twatuuka ku kaseera nga muganda wo tajja wuwo mwannyoko tajja wuwo gwe togenda kubuuza ku bakadde mwebale nnyo abaasituse okwebaza abangi bwe mutyo ebyokwebaliza byo bw'obifumiitirizaako weewuunya n'ogamba Mukama atwagadde nnyo. Endwadde yajjawo okugenda okulaba abakadde yajjawo ab'emikwano okusisinkana akaseera ne katuuka nga abantu endwadde zitandise obbakwata olw'okutuula tebabakkiriza genda kukola. Abantu bwe bayingira ekkuba okujooginga ne kirabika nti ate kati kiki ekiba kyabajja ku mirimu obanga muli mu kuassociatingira mu jogging. Munajjukiranga omukulembeze w'eggwanga lino atulaga nti zo exercise zeetaagisa needdukira ewaka. 2020 oba muyita 2020 n'alyoka addukire mu ddiiro lye ng'eddiiro lye kutuulirako abatuuze ekyalo kiramba. Ffe bwe tuba tuyingira mu mayumba gaffe tuyingira twenyigiriza. Olina okugatta amagulu oyite wakati w'akameeza n'entebe naye ng'agamba naffe tuddukirewa ewaka. Naye ng'abantu baafuuka basibe. So point number 2 nzikiriza nga omwoyo omutukuvu yannuŋŋamizza bulungi era nzikiriza nga ziri mu order nnungi okuddamu okutambula. Omuntu okuddamu okutambula n'oddamu n'olaba ku b'eŋŋanda zo n'oddamu n'olaba ku mikwano gyo emmotoka ne ziddamu okutambula.
piki ezaali zitwala ebifuluusi ne ziddamu okukkirizibwa okuweeka ku bantu kubanga ffe mu Uganda kati entambula eya piki bw'ogijjawo liba ddibu ly'amaanyi nnyo. Waliwo ne bw'oba oyina emmoloka waliwo w'oteeka ogenda ng'olina kukozesa piki. So okuddamu okutambula ng'omuntu, okuddamu okutambula ku bidduka ebya buli ngeri, gaali, booda, motoka, takisi, kikulu nnyo. Nabiteekuludde mu kwebaza. Namba 2 kuddamu kutambula kati kigaziye nti okutambula kwonna. Namba 3 twebazizza Mukama era tumwebaza okuddamu okukola. Kati twogera ku kigambo season era tuga nti Novemba ono ne December ye season yaffe me tugenda okweyungira. Naye tolina bw'oyingira season nga tokkirizibwa genda kukola. Okuddamu okukola ekyo kiri kyokka. Okuddamu okukola. Mukama weebale. Namba 4 amasinzizo okuggulwawo ne tuddamu okuŋŋaana nga bw'olaba ku TV nti tukuŋŋaana. Namba 4 okuddamu okuŋŋaana. Namba 5 alipoota za COVID okukwata abantu oba kye bayita infection rate okukkira ddala. Twawulira baganda baffe ne bannyinaffe ababeera eggulu nga balinnye waggulu nga balinganga era abali e Kampala. Zooni ze ez'enjawulo nga COVID bamufunira ku rate ya waggulu nnyo. Alipoota ne zikka. Bane twebaza Mukama. Twawuliranga obugombe ne buvuga ekyemmanga ne buvuga ekyengu ne buvuga wa nga n'abaliraanye eddwaliro tebakiwulirangako. Ambulance z'olaba zibeera ku malwaliro naye n'abaliraanye amalwaliro ambulance endeekaana gye zaaleekaanamu mu COVID nga basomba abalwadde ate matu n'ezitwala emirambo nazo ziriko obugombe. Twali tetukiwulirangako bwe kityo. Abamu ababadde mu kwebaza era nakati abali mu kwebaza be baali mu ambulance. Abalala be baafiirwa abantu baabwe. Abalala be beetambuza ne beetwala mu malwaliro. Naye alipoota za COVID okendeera nga sigamba nti Uganda yavumbula erigema oba yavumbula eriwonya. Twabadde tulina okwebaza Mukama. Namba 6 abafa okukendeera. Akaseera akatuukanga abantu nga be batera ogamba nti ab'omwoyo omutono oba omunafu nga balina okuggyako amasimu gaabwe oba oyagala oba toyagala osaako WhatsApp nga waliwo abafudde, osaako Facebook nga waliwo abafudde, text message nga waliwo abafudde. N'ekisinga okuluma nga abantu baffe abaagalwa bafa naye nga tetukkirizibwa kubaziikako. Nali nnyumya n'omusawo n'ambulira story eyankaakanya ku mbeera ya COVID. N'aŋŋamba nti abantu tebalekerawo okufa birwadde birala. Ebirwadde ebirala byasigala bitta abantu. Naye era enziika zaali za njawulo. Eddwaliro gwe limanyi nti afudde natural death, afudde endwadde endala ng'aziikibwa abantu be wadde batono naye ng'oyo omulambo guweebwa abantu be ne bamuziika. Kati omulambo gwa COVID ogwo nga gavumenti yeyina obuvunaanyizibwa obuguziika. You understand? Kati naye omulambo gwa COVID era tebateekwa gutabula, tebateekwa guteeka mu mochale y'abalala bonna abafudde. Kati nga omusawo ng'aŋŋamba ekizibu kye baafuna ng'abafu olw'okuba nga bakyanoonya bwe babateeka babaleka n'abalamu.
oba okitegedde gwe tulina ebyokwebaliza mukama bingi tugambe waadi ebaddemu abalwadde ba covid 100 30 begakutuka bayina okukola special arrangement ejjawo emirambo egyo tibamala gagijjawo era abamu bakaawonawo ndowooza tujja kuŋŋaanya ku bujulizi bwakaawonawo katulinde eggwanga liddire ddala mu mbeera abamu bakaawonawo bakunnyonnyola nti baali balekerawo okutya obulwadde nga batidde kati nfa banneiba baabwe gye bafaamu ogenda okulaba gwoli naye ku kitanda sayidi eno ng'afudde gwoli naye ku kitanda sayidi eri naye ng'afudde waadi neefaamu abantu n'owonawo ne baleeta abalwadde abalala katonda n'akusaasira n'akubikako akasubi agwanidde okwebazibwa mukama twebaza mukama olwabali emitala w'amayanja ate nabo ate nabo beebaza lwabwe abali mawanga amangi tulina abannyinaffe baganda baffe abali mawanga ga Buwarabu n'okolera abantu ennyumba yonna n'erwala neba ne mukama atwagala Uganda mwongere okunyweza mukama Uganda mwongere okusabanga katonda Uganda tuwabangawo ekintu ekibaleetera obukafiiri obukafiiri kyeki okwegaanira ddala katonda kebere embeera kitulemere katonda kubanga abaana baffe gye bali mawanga gye bajjanjabira abantu gye balabirira abantu mu biyumba ennyumba yonna n'erwala owaffe owe Uganda n'asigalawo abamu balowooza n'okulowooza nti ndowooza abava mu Uganda balogo balowooza nti abava mu Uganda oba si bantu bennyini majiini oba biki nga beewuunyera nga bababuuze naye gwe nga tolwala famire yonna ng'omwana ali mu kugirabira ate nga si musawo naye nga abakadde bajjanjaba balwadde covid bakama abe balwadde abaana balwadde abaana abo nabo baweereza okwebaza kwabwe abalala bakyaweereza okwebaza kwabwe bannayuganda twakwataganye mu kwebaza era twagambye wiiki eno yonna bw'oba wasangiddwa nga toyinaamu kasente obadde okyalina musaala gw'oyina gw'obanja ku kanani oba mu banka otwalayo thanksgiving yo bw'oba obankinga mu banka era oteekako ekigambo thanksgiving kirina enjawulo gye kigenda okukola ajja ku kanani nga twafunye kakisa kabeerawo ku sande twagambye nti wiiki eno yonna tugenda gitambuza nga tureceivinga those small tokens of thanksgiving to God kubanga mukama kye yakola tikigulwa ssente so nga ate emikutu gino mwe tugenda okuteeka ssente ezo gyatuuse essuubi ku bantu bangi mu kiseera ekizibu nawulidde ekigambo kye nabadde sirowoozangako general manager wa Salt Media omwami Charles James Senkubuge bwe yakyogedde mu kwebaza n'agamba nti omusajja ono bugingo mukama waffe naye atwewuunyisa bwe kituuka ku njiri toyina kirala ky'omuwa aba talina kirala kyalowoozaako ne bw'okola otya naga nti yatwewuunyisa nnyo ngadduka atuleka ku Soroti alina okujja e Kanani naye ngadduka nga gy'alaga teri bantu nategedde nti omuntu asobola okuwandiikako ekitabo nga tomanyi observations ze nga zivudde ku bulamu bwo naye nga gwe tomanyi nti obulamu bwo bwe butyo bwe buli naye kye neemanyiko nti commitment passion calling mbirina ku bulamu bwange naye ekigambo nawulidde ng'ekipya ennyo nange lwe nategedde nti wamma naddukanga nga mbalekawo babalina meeting oba balina ki obudde nteeka obukwata nziruka e Kanani emyezi gyonna nga tewali akkirizibwa kujja mu ssinzizo naye nga nziruka nyina beŋŋenda okusanga naye nga guess who baani beŋŋenda okusanga mmwe abali eyo abali mu Uganda n'abali emitala w'amayanja
tulabye ebintu n'otuuka ku Kanani nga tewali wadde akanyonyi akayitawo n'otandika weka mwebaze Mukama mwebaze. Owa control mukati nkwegayiridde pozinga muuko ku byobadolaga ebyolukuŋŋaano lwabaddewo jjo bateereyoko ku selection eya services enkalu bateereyoko ku selection ya services enkalu nga jendi ku Kanani service nga nkalu teri muntu wadde bateereyo services wera nga ni mu saati ez'enjawulo bannange akaseera naye njagala kwebaza Katonda nange mu kwebaza kuno era nange nawaddeyo okwebaza kwange naye njagala kwebaza Katonda mu ngeri ey'enjawulo mu program eno ey'ebisingi yeebale okujjawo amaaso gange n'ampaaga ge yeebale okujjawo amagezi gange n'ampaaga ge yeebale okuwanyisa ebirowoozo byange n'ampa ebibye yeebale Mukama kubanga bassebo ne bannyabo tolaba nti Kanani yali mukalu naye ng'enjiri ebwatuka ng'owulira nti ddala nyina beŋŋamba naye nga nveeno nga Mwami Charles James Ssenkubuge bwe yagambye nga tosobola kuneekiika mu kkubo nziruka saba ya saavisi etuuse ne tutuukayo abaana ne bakwata kamera naye ng'amaaso gange Mukama yagakyusa nga nze ndaba beŋŋamba ninga abalaba n'amaaso nga nze ndaba ekibiina kyenjogera nakyo ninga ekibiina kirabako lunch hour services ne tuzikola throughout Sunday services ne zikolebwa ng'etandika neggwera ku ssaawa ezeeyongera bwe mubeerawo ng'abantu we bali bangi nammwe mwebala okubanga mwabeerangayo eyo ne mubeera ku rediyo zammwe ne mubeera ku TV mwebala abali mu Central mwebala abali mu Eastern Uganda mwebala abali mu Northern Uganda mwebala abali mu Western Uganda abali mu mawanga gonna agatwetoolodde abali e Bulaaya abali e South Africa abali mu Latin America abali e Canada abali mu America abali mu Asia abali mu Australia abali ku kontinenti zonna waliyo abantu kyobulaba atenze management ya Soloti kye yali eraba ng'atenze si kyendaba. They could not hold me in the management meetings when time for church comes. Little did I know that they were staying wondering, why am I running to an empty place? Where is that passion coming from? Mwami Charles James Ssenkubuge yakyogedde jjo general manager wa Salt Media ng'agamba nabalekangawo nabo nga beewuunya gye nziruka okulaga teri bantu naye ate nga nze Mukama yampanyisa nga nze mmanyi mwenna muli eyo era mulinze kipya ki Mukama kyayogera. Ani anaayimirira naawe oddemu amaanyi osabe akyali omulamu aba yeetaaga ekigambo afiiriddwa aba yeetaaga ekigambo. So point number 5 abaafa twebaza Mukama abafa abaali bafa bakendeera nnyo but you can imagine buli muntu alina kye yayitamu naye kubanga tukiyiseemu nze ndaba tuli mu bigere byaffe bisembayo mu mazzi. So tulina okwebaza Katonda services ezo tezigenda kwerabirwa. Waliwo ateeza 2020 mwana wange ali mu control mulero kamba kozesi jayoko ku service jayoko ku service eza 2020 bwe nabeeranga mu studio okuva ku ssaawa 4
paka ku ssaawa 10 2020 COVID-19 nga yakatutandika mu 2020 era nazo gyeyo services ziwera. Nzijjeeyo okwebaza Katonda okumpa ekisa ekyo. Nzijjeeyo okwebaza Katonda okubanga ankozesa mu mulembe guno. Nzijjeeyo okwebaza Katonda okuba nti mmwe mwennyini mwabeerawo, mwagaana okudduka, mwagaana okuva mu Katonda, mwagaana okulekeraawo okukkiriza. Tukirabira kuki? Tukirabira ku kuba nti kati kyakyezeewo ne tulaba nasiisi w'omuntu anoonya Mukama nga bwe twamulabye olunaku lwajjo. Leero emisingi gya leero munzikirize ngiringa mu review. Olaba service ezo ate nazo zaali zanjawulo. Studio eyo tekolebwanga omuntu asobola kubeeramu n'asabiramu okumala essaawa. Studio zikolebwanga zaba presenter ate nga baba balina entebe batudde wamu ne bakwata omuzindaalo. Owulidde? Naye nga bw'olaba owa control matukozi obulungi obutali butono ajjayo essaati ez'enjawulo, essaati ez'enjawulo kitegeeza services ez'enjawulo. Ze nakoleranga mu studio ya Soloti FM eza lunch hours on time, eza Sunday services nga nze worship team nze department za church zonna. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Nkusabira gwayina radio nga toyina TV. Katonda kolera ekyamagero mu mwezi guno ofune TV ate nnungi, kubanga olwalero gye n'emisingi ginyumidde nnyo abayina radio ne TV nga kyawulira asobola okirabako. Naye bassebo ne bannyabo service ezo tezaali nnyangu. Era abantu bwe baategeerera nti Bugingo ayina bubeezi calling, so sigamba nti abantu tabata ku Sunday kubanga babeeraawo bangi nnyo, ndowooza baba mu excitinga bagenda okulaba. 2020 nakola services okumala emyezi 8 nga buli lwa Sunday ku ssaawa 4 ku dot mba ndi mu studio paka ku ssaawa 10. Kakatate of recent 2021 lockdown yenvunula bibya awo ne tugamba nti studio twagirozaako, studio twagitegeera, katugende kutake tukuva erya Kanani services ziviirenga eyo. Naye abaana b'enkola nabo ndowooza balina ekyokuyiga. Tewali kugayaala, tewali kweganya, tewali kwemulugunya. Service nga tuzikola, tewali gamba nti mobile money ziizo nti Musumba nga bali mu service katuweereza sente. Service tuzikola ne tuzigusa, sizo ne tugimalako nga tuwali muntu yenna agamba nti lwaki omusajja ono tali considerate, lwaki omusajja ono talabye nti tuli malwaliro, tuli enjala etuluma, lwaki biki n'alyoka atusaba sente. Nedda, nze mission yange, mission ng'ekigambo bwe kiri, sajja kunoonya sente, yantuma kunoonya myoyo. Ate buli mwoyo ogumala okuganyirwa gugasa. Era ojja kwewuunya bwe tunaakola accountability ku Sunday, kubanga mu nnaku zino zonna buli ataasobodde ekimeekinga ku Sunday yaweereddwayo omukisa. Tugenda mulinda tukuŋŋaanye Thanksgiving until Sunday ndowooza, then tukola accountability. Tugenda kuzebujja ebyuma byaffe ebibeera mu nfuufu, ebibeera mu nkuba, ebibeera mu ki, tugenda kubizza bujja nga tukozesa sente ezo. Naye tezituweereddwa bantu bali bubi, zituweereddwa abantu abeebaza olw'enkyukakyuka eziteegaanika
eziri mu bulamu bwabwe. Tutegeregana. Ndooza kemba umuzeemuuko katono nkomewo tumalize program ya leero naye mbakulisaayo nnyo abaabaddeyo physically mu Thanksgiving era mbakulisaayo nnyo abaabaddeyo virtually mu Thanksgiving kubanga kumpi amawanga gonna bannayuganda gye bali abalokole n'abatali balokole ne mu Uganda bonna baabadde ku Salt Media. So either way omuntu yonna gyali yeebazizza Mukama. Nkomye ku namba 6 nti abaafa baafa naye okufa kwakendeera nnyo. Tugenda kuwangala emyaka Mukama gye yatuwa. Tovaawo katukutereyo akalango nate akakujjukiza ku obligation yo ey'ekimu ky'ekkumi kubanga weetaaga okunyweza enkolagana ne Katonda oleme kubalirwa mu babbi ng'ate toli mubbi. Mukama kuume kanzije tovaawo tumalirize. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa, tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi, mu nsenyi, aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe. N'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu. Naye Mukama atuwadde obulamu tumwebaza. Mbalamusizzaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba ne nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10. 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu Geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okuggyako ennusu 10. Kuddira mitwalo 10 ne gikulema okuggyako omutwalo. Kuddira miliyoni 1 n'ekulema okuggyako emitwalo 10 nga kye kikututte mu Geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Salt TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu. Kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes. Kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya. Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange eberemu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe
so n'omuzabibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna gali bayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nnyiro lw'omunaana okutuuka ku 12. Katonda ng'agamba ne lwaki mwagala okunyaga, lwaki munziba? Ey'oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba nga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe besiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwane bwe muguteeka. Ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa, bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi. Ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyeggyako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka, twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna wonna wogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent, kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu kye ky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 3 6 00 Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 479 341 esembyayo 0, eyo ya $. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu $. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri account number 600 297 680 esembyayo emu. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi
abagenda mu Absa Bank, abagenda mu Centenary Bank, Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu butaggwaawo. Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere, abantu bafune ekigambo, abantu bafune essaala, abantu baddemu amaanyi, abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya erudde eyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe, genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawo omukisa aloozi yasi bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo. Yo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako akalango akakujjukiza era akakuwa ebyawandiikibwa era akagezaako kunnyonnyola kiki kyekitegeeza Katonda bagamba nti tumunyaga bwe tutawaayo bimu bya 10 na biweebwayo. Tosobola kubanga oyitibwa mubbi ate n'obanga ogenda kubeera mu ggulu. Tebalitegekedde babbi. So nga ate kyangu nnyo okwekubiriza n'ogamba nedda ndowooza kankikole nga saddaaka. Mukama akisussa nno nga bwe mwogera naye Mukama akisusiza akisussa naga nti kale nkema n'ekimu ky'ekkumi kyo. You test me in this and see if I will not open for you the floodgates of heaven to pour out so much blessings that you can't even get enough room to contain such blessings. Even nations will call you blessed. So ekimu ky'ekkumi kiriko olujeregerero lungi, abantu boogera bingi, naye finally abantu bamala okwogera ebingi olimaliriza olina Katonda. So kyandibadde ekikulu ne weekolamu omulimu, akawunti zaffe tuzikuwa, tukubulira ekyokukola kubanga gwe mulembe gwaffe. Gwe 90% esigala yiyo. Ku buli 10 lwo Katonda ayinako 10 lyokka. Ku mutwalo ayinako 10. Anyway, ebyo biwedde. Mbadde ndi wano nga tugenze mu break ne tunyumyamu n'omusajja abeera emabega wa kamera mwamuwulira nga ayogera. Bamuyita mukulu Martin Matumbwe Martin. Kontrolinga ebyuma byaffe, kamera zaffe yatubudde zifudde zikoze zitya, naye wa mukisa okuba nti ate yakwata pasita ku kamera nambuulira kyatambulirangako kubanga tujjeyo service ziri ez'omu studio 2020 lockdown yatusookamu eyo eyatandika mu Gwokusatu ne tuyivaamu mu Gw'ekkumi. Owulidde nangamba yawuliranga nga ebiyengeyenge bimuyitamu nga tamanyidde ddala pasita akola ki kino okuva ku ssaawa nnya paka ssaawa 10. Kakati bw'obeera n'omuntu wabaawo ekisa ky'otoolera ku ye. Martin Matumbwe alina ekisa ky'atoolera ku buweereza bwange. Nze gw'olaba ne mu church sirinaamu ntebe. Ndi muntu eyamanyiira okuyimirira kuno okuzze kunnondoola kubanga era bwe nali omuto nga nnunda ngenda ku ttale tewabeerayo ntebe nasiibanga nyimiridde ku ttale. Owulidde kati Mukama atanzija mu kulunda okwo atanteeka mu kulunda ekisibo kye abantu. So kati nga bambi
bano abaana bakwata kamera Bwire Moses Matumbwe Martin na okusinga bano abambeera okumpi nga basanga obuzibu nja kubanyimiridde ate etagenda kunkwatira kamera nga atudde bagenda okulyanga n'amagulu gakankana naye nga aze nkyaweereza owa control room tutereyo ekyalinga mu studio eyo tutereyo local down area ya 2020 oba 2020 oba 2020 eyo nga tuyimirira ku sande okuva ku ssaawa nnya paka ssaawa 10 okitegedde Dawudi bw'agamba nti gwe Goliyasi osoomooza otya ejje lya Mukama tuli magye amagye ga Katonda we stand to combat the situation and we overcome. We are more than conquerors through Christ who lives in us. Tuli bawanguzi n'okukirawo mwoyo Kristo ali naffe. Kati bwe tugenze mu break nanga nti nze ekyange nakigumira neke nkubuli nawulira nga nkaaba nenga sina bwe kulaga nti nkaaba nga ndaba okola bogamba titubalaba titumanyi oba gye bali naye ate naffe nga tulinga abali mu kutulugunyizibwa oyimirira tomala tetuna bwe tuvaawo jo twabadde mu Thanksgiving ne wabawo eyaze n'angamba nti actually Mwami Simon Peter Watch akulira security ku Canaanland yaze n'angamba nti mbadde manyi nti leero ogenda kutuulako jukira nze nabadde nzirukanya program njagala nnyo okuweereza abali okuweereza mba noonya kenjo okwenyigamu n'angamba nti leero mbadde manyi nti ogenda kutuulako konze nga ntuula ki nanga ndi kakati obedde oyogera God's Army ejewereze abaweereza bonna bale manyi kati naawe leero ogenda kutuulako nyamugamba saze kutuula nveeka nga nsabye Mukama ngenze kuweereza so sibeerangako mu ntebe mu church kati kyanyamba nti okuva ku training y'okusiba nga nyimiridde ku ttale okujja ndowooza mpozi mu classes mwentuula naye mu buweereza mu mirimo gyange oluusi ngenda mu banka oba wa ne baagala bampe entebe bwe bategera ni pasita bujingaze ate mpuliranga okutuula kumalako mazimirembe naye njagala kwebaza kuru yonna eya Salt Media, Salt TV, team ya Control Room, Mwami Kigozi, Kalebu, Patrick Semambo, Mwami Solomon akulira operations, Solomon ato njagala okwebaza ba Essence Bwire timu nene nnyo gye tuyita nayo mu kintu kino timu nene nnyo muba mulabako nze wadde mu misingi naye nga abali mu kutetenkanya ebyuma n'ebintu ebirala bangi ne wabawo n'abo abayimiridde ku kamera n'abeerako bano babanga abali ku paredi z'ekololo togwa tota tovaawo tofuluma twebaza Mukama nkomye ku namba 6 ebyokwebaliza bingi kandeka abamawulire ga Salt TV nabo babenga batuwa amawulire omunyo ku 3 ne program lindirira ey'omwana w'omwami ku Salt FM njagalera kwebaza ne Dennis Mukulu ebbanga ly'amazenga abeera mu Control Room eya radio teri akimanyi mwe mutera mulabanga zembi akusaba mugundi naye nga ebyuma byonna bibeerako abantu ababiriko twagala kwebaza Katonda atukuumye tusimbudde. Happy November. God bless you. Soul Television, Femunyo.